Umulai wake KTV mlonji nkutegeza nti maulide gana kunyo ilimbitundu ebya Omoro. Munna chibina cha National Unity Platform Simon Toolit bwavudde mu bulamu obwense eno. Bantu bangi bazze bafa mu ngeri etategeerekeka. Era ng'enfa ya Toolit Simon tennaba kutegeerekeka yafudde ki kubanga bakyabitankana nabo oluvannyuma lw'okumala akabanga ng'atwaliddwa ennaku bbiri zokka mu ddwaliro erya Lacor Hospital wali mu kibuga eky'eggulu. Okusinziira ku kibiina ekya National Unity Platform batugamba nti enfa ya Simon Toolit tennaba kubanga yeetegerezebwa. Ojja kujjukira nti Toolit yagenda maso n'okubanga akiikirira Parliament, yagenda maso n'okubanga akiikirira ekitundu eky'Omoro ebisanja byali yagenda maso n'okubanga akiikirira ekitundu kino eky'Omoro mu Parliament ey'omunaana. Era ojja kujjukira nti omwaka ogwa 2011 yagenda maso n'okubanga awangulwa Jacob Oulanyah, n'omwaka ogwa 2021 era yawangulwa omuntu omu mutabani w'Oulanyah. Bantu bangi bazze bafa mu ngeri etannaba kwetegerezebwa. Era ng'ojja kujjukira nti alipoota yamala okufulumizibwa mu mawanga nga America n'eggwanga erya Bungereza nga bagamba nti waliwo akatuwa akapya akagenda maso n'okubanga kakozesebwa ku bannabyabufuzi naddala ab'oludda olw'opposition wano mu ggwanga erya Uganda. Bantu bangi bazze bagenda maso n'okubanga bafa tewerabira eyali akulembera ekitongole ekirwanirira eddembe mu Uganda eyali amanyiddwa nga Medica Gwa yagenda maso n'okulabikanga naye afa. Wabula batugamba nti Scotland Yard oba ekitongole ekikesi ekya Bungereza kyagenda maso n'okulabikanga basinyako eri bannayuganda nti mu Uganda mulimu akatwa, akatwa kano nga kaazuulibwa ne mukyala wa Mbabazi Jacqueline Mbabazi era nga wali mu ggwanga erya Bungereza. Batugamba nti akatwa akalimu ekirungo kya uranium ke yagenda maso n'okubanga aliira mu kindaazi ke kaali kagenda maso n'okubanga ate kaali kaagala kumumiza musu. Mu mwaka ogwa 2018 wali mu ggwanga erya Israeli ne mu ggwanga erya Amerika batugamba nti akatwa aka neurotoxin dimethylmercury kagenda maso n'okubanga kazuulibwa mu musulo gwa Bobi Wine naye abasawo abakugu abatalemwa kamula butwa ne bagenda maso n'okubanga ate akatwa kano bakamuggyamu. Kiki ekyasse Simon Toolit ensi yonna kyerindiridde kubanga tukimanyi bulungi nti ono yabadde akuwasaganya emirimu gya National Unity Platform wali mu bitundu ebya Omoro ne mambuka ga Uganda ne nga batugamba nti enfaye ekyagira maso n'okubanga yeewuunyisa buli omu teri amanyi yafudde ki naye nga bantu bangi bazze bagenda maso n'okubanga bafa. Banene bangi mu ggwanga erya Uganda, bantu bangi mu ggwanga erya Uganda, Baserini Nibanda, Bishop Kaggwa wa Masaka Diocese, bantu bangi bagenze maso n'okubanga bafa ebintu ebitategeerekeka. Ba Dr. Cyprian Kizito Lwanga, tojja kwerabira ba Muzata, tojja kwerabira ba Dr. Anas Kalisa, wa TVM, batugamba nti bano bonna bazze bafa mu ngeri etannaba kwetegerezebwa eranga postmortem report. Atugamba nti zimaze banga nga tezifulumizibwa ojja kujjukira ku mutabani wa Nadduli Jakana Nadduli olwo batugamba nti naye ayinza okubanga yafa kato naye byonna nga bikyali awo abantu bakyagenda maso n'okwebuuza ki ekyatidde ddala Simon Toolit eyavuganyako ku kaadi ey'ekibiina ekya National Unity Platform mu kulonda okw'okujjuza ekifo ekyali kirimu eyali Speaker Jacob Oulanyah naye agambibwa nti ate nfaaye alipoota etugamba nti ono yafabirwadde naye ate waliwo engambe ziyagera maso n'okubanga zikyemulugunya ku nfa y'omugenzi Speaker wa Parliament Jacob Oulanyah. Kakati yao Simon Toolit naye alabika nti yeegasse ku abo abazze bafa mu ggwanga erya Uganda naye ng'enfa yaabwe tennaba kugenda maso n'okubanga ate yeetegerezebwa. Abantu abasinga babitankana, abantu abasinga boogera kino na kiri era tulinze tulabe ki ddala ekyaggyeewo Simon Toolit munakibiina ekya National Unity Platform mu bitundu wali ebya Omoro. Batugambye nti ennaku bbiri eziyise
abadde mu dduwaliro erya Lacor Hospital era nga ojasiza ogw'enkomerero kale nno kitalo nnyo kitalo ddala eri abantu ba Omoro ne government ya Uganda tene fraternity ey'ekibiina ekya National Unity Platform olw'okufiirwa omuwagizi Kayingo era nga ye coordinator ow'ekibiina ekya National Unity yabadde coordinator ow'ekibiina ekya National Unity Platform wali mu bitundu ebya Omoro ne Mambuka ga Uganda Simon Toolit agenze maso n'okulabika nga ava mu bulamu obw'ensi eno Simon Toolit Akecha agenze maso n'okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno afiiridde wali mu ddwaliro erya Lacor Hospital mu kibuga eky'eggulu naye ng'enfaaye ekyagera maso n'okubanga teri yatubulidde kituufu kise Simon Toolit Akecha tukyalinze bulinzi okulabika nga yeekebejjezebwa ate batubulidde kituufu ekigenze maso n'okubanga kimujjawo mu bulamu obw'ensi eno omulabi wa Keke TV tugamba nti bwe bityo bwe bigenda maaso n'okuba wano mu ggwanga erya Uganda ensonga ndowooza zongedde okulinnya enkanda g'okubanga bangi bazze bagenda maaso n'okufa bangi bazze bagenda maaso n'okubanga bafa mu ngeri etannaba kubanga yeetegerezebwa era ng'enfa ya Simon Toolit Akecha egenze maaso n'okubanga ekuba bannayuganda enkyukwe beebuuza afudde ki era kiki ekireetedde okulabika ng'ava mu bulamu obw'ensi eno.